Basuze mutia mujeba likeji aliru. Kambala museko nechi na museche njau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujeba likeji aliru ngaka samuli bulunji nyo. Nange ranga yu munda bandi bulunji. Ndine saga wa mulishidi. Ngaka sanayari bulunji na haja kungiru baka kasa. Ubali bulunji ubanenda. Nze alhamdulillah ndi bulunji. Saga uji utia. Ndi bulunji. Era kinza nyo senyo buli mmanya anti abatulaba na wandi wano ku mukono gwango gwakono ndi oli bulungi tukatuka kyensinga okwagala buza kuba banange komyewo oba tukomyewo era mbabuza ku mwebale kugumikiriza na kubeera ku lifestyle kweri weri kakati omuntu alizo okudonebuza chichi akasirikiriro akawuliriro kabadde kachi mbadde mwagenda kabongo ne musiranireyo mbadde mwagenda ruwa ne musiranireyo nga mtu tenkuba cheyo chichi akawuliriro kabadde wakubanga omuntu yeta kubusimba mbadde utanzo kuvuka otanzo kwela lika yichi na kuzigenda katika kati abakiririza mungoberere ya Kristo Yesu aine nako ze yagenda rusozi nga agenze kusiba chemanye cho chemanye ko kusiba teri kule teri kunywa then ya tadurai ziyate zari nyingi nyo na yenga yenga yo muntu yenga yo muntu tetumubala mutulubali yafe ye wanja wo eno wangu wadoso uli ayo no Yesu muto oli bichi Yesu ali ata omu fabasem go Twitter Nabi Isa. Yes. Nabi wakati. Aha. Kati, era kusaidi endala. Tuina yo gutwandi ise omubaka Moses oba Musa. Era na yenda. Era na ye yayambuka ku lusozi. Olusozi lozo lumanyi Mountain Sinai. Bwe yagende ku lusozi nga agenda kujjayo andoza 10 commandments. Yabira ye kiseera era we yamaliriza nga ina kyali ise. Jolaganda bayi. Ge mateke 10. Era naleta naagamba nti tobanga kino na kino toyenda nga tokola nga boti na boti na boti na boti. Kati saka abade ku. Naye atera walowe yatuka naddayo naabula. Natadda. Kati alhamdulillah tukomyewo. Kati saka abade ku lusozi. Sibadde ku lusozi. Sibadde ku lusozi. Kubojukira no mugenzi nga tanagenda. Yasoka nagenda ku lusozi nagenda mu nakwezo kusiba no kusaba. Ujukira. Namala nafa. Ehe. Ekintu ekyatu kwasa ennaku anti kye nkugamba nti bwe mba sifudde kati ndabanga Musa sisobola mwekompeyalingako ale naawe obadde obuzenaawe obadde obuze just example nti omuntu omanyi pulezidenti w'abantu abamu Robert Kyagulanyi Ssentamu walo yamaliza okwogera speech n'agamba ndowooza ne wentema kati oluvannyuma lw'ebbanga nga bano tuba kuba shokusho twasemba okuba wanonoza nga tuva wa Dorin era nga Dorin yebibya alhamdulillah nga waakiri musanyufu yes okuva olondoza kati tubaddewo ebbanga nga tuwagala bintu mwemu kube tuwagadde sobadde mmodo ko kichusa yingi yingi ne badde mwe badde nywa kitono ayongera okola omulimo gwayo ne tujongera enyui nenga ngumu eranga ya amani ushitegera then mwe bya betwongedde okuwawula ne tugamba nti lwaki tetukumawo ne program empya ateera lwaki abantu banenu tu maintaininga kyabadde bakola ki basaba omanyi omuntu kunonya ko mukamoli joba wekwese nagamba storage buzibu ki wetagisa ki twali mmere twali chakulya chikulu nyejo no mugamba njayi na chemfumba nenga tukomyewo era wetuli era tuli bawo okiwulira kuba no we tuli banga nga tuli ku mu blogging era ndi bela yeyo no muntu amanyi okubere semana ngamba ndi mwami segawa wadde no sita kulabayo
Na ye nze nsirani deko wanakuwa ya poti. Hey. Kati na chilala ngafe ya bantu. Asoka kumia bantu wezo kamba mbade mubuzi. Ufa techari. Efa weri na bulichimu wechiri. Hey. Anayama chima ino manyanti. Hmm. Tukola. Era buli omu abanemi ni muja kuwasaganya emirala. Hmm. Salo ine milimu jemirala jokorachi. Hmm. Jokuwasaganya ne sisega wa ine milimu jaa kuwasaganya. Kati obuzibu obubaddewo. Umukubo nti tubadde mu kino ekiseera ng'omwaka tuli kumpi kugumaliriza ne manya nti abantu bagenda twetaaga between Christmas and ewa gye biggweera kuba okimanyi tulina emikolo mingi gye batubuukinze nze Christmas nenayo amakaana ngaabangu bakyeyokati nabangu bakyeyo sofa bali bana kunakula between Christmas and Boxing Day munako be ibanga amanti segawa jangu ene mere genda bachinji na buli kimu naganze ekikuru simmere ega nacho chikuru na aa nzi constanze ja efuno twende twa mazi gwe osegera kati kakati then echo kubiri tubatu abantu abamu karonda yatu yama ne twetegekera okaka tuno ndo manya nto inayo mucharo bo inayo takali onebirala ntikati nze ne musajja muislamu omuislamu omulunzi era nsobola okubeera one manya nti no buli mwaka at least consistent ezange meka sasa entezo ne manya ntikati muno mulubaga kanzitire mwemu seyo kugaba kuyidi oba ku Christmas ne kuyidi ne manya ntikati ku Christmas ene natero tuka ndi manya nti mulubaga nino kutida mwe kisoro chini. Ya kutunda nga ya kutunda. Si ya kugaba. Hii. Hii. Ero gende yo mchalo. No sporti. Wabato uboi na mchali buto. No sporti genko. Ntebe kuzemu. Bojiraba nteno nunji. Nibagamba either. Akadeka mna chitundu. Zitu kedane kukadobu bidi. No manya tingenda kuja waneno. Kilo webe ilakatugeze kugumu kakago. Wagumu chitundu. Katiegenda kulinya. Gumanya tika tugezeri kugumu chitundu. Nojiza kugumu esatu. Era ogeno maliriza boti. Nga habili munya. Bugendo kera kumacha. Nomaya kati mwane rubaga eja. Bela we muneri emu. Kati ndoza faumuze ya wata tatugana. Tatu ina kubuzivu. Kubanga muna itoja kuata sanitizer. Wala nukua mufira. Wano enzo unya anga walaji. Nema kusanga ngonya abantu bagamba mikuru ni jali. Naye jali era bayino mwe kumenyo. Kati mwecho ndoza jaji mukumiri mweji bajitukutte kuba nafu munafu. Muna tuba tunonyayo kache. Kati tuba dekeyo musakala na tuina betukwasaganya mu mpola mpola. Rugamba azine nako katsoka tuzewemu, tsoka tukwasaganya ne jimu. Kuboge soro malizo okuva mu Christmas nga moto ina yakasente akasobola kubezaawo. Haina akasente kosote kama amafuta. Abantu no bakima kukisaawe. So bonna abakoseddwa nabadde banyigiriziddwa nga management ejasooka yeetonde alina ekirala abantu abo badde bagamba nti sali ne segawa ffe nga temunna bakudda waneeno tetugenda ku editinga tetugenda shootinga mu abalina osooka mukole ki mudde kuba ffe face eza lifestyle era ku lwekyo baatukkiriza ne batuwamu leave ey'ennaku zino ezibaddewo rugana tumaliza betumaliza hari kitegeza anti tukome otujudde aha era tucheta kila dalokola tichikana muntu ali eyo gama anti no segawa obasali ekyebiliyo ekyesa tuchicho obulamu ei gabuke na mu maso wo wanze obo wadde sali nedda oda kuliriza eh chiganye Prochigani? Kale, mukola ye. Awe nange. Kale. Wo osobola kugamba nti ah. Baso ke gwadde. No gamba nange. So siku wabyo nanti otuse. Nizo koma mukuru. Okay. Kale bacho bwe kibadde. But iransubira. Tugena kiteeza mu mwako kujja. Ebintu bisinga tubiteketeke tufuna abantu abajjo to representinga mweje milimu ya. Kumanga jemile mje tukola, sometimes, omanjibuli mwule mwugena na season. Hii, omanjibuli mtu. Na tunu yogwe sene newe nenga, kono simu lonji kwa kutambala. Pipa. Ogo. Yosene nezaachiko zawa. Ogo.
Obudde sawe mbu. Omuzaji nagula pipa za mitoa raka. Nagula mabati gaka kandekamu. Nzengu buya chariko. Mungu kwa wendeko. Atisi chako. No, Zangu wa hengu wabidye za mani. Tewali kati. Checho kati. Tuba tubara season. Mwe tutu mpola mpola. Sega wu. Yes. Omutu buli wabula mu. Ada nangupa mpya, ulusi nga ugama chaba agenze, yeze buja, aveko chafumba, aveko chateka teka. Lifestyle ekomye onachi? A lifestyle, mochisera chineno, waluo program, emanyiki duwa nga sanyu ya mzade. Sanyu ya mzade. Program mweyo, ya kulibu wako kumkwano kuhange, kurando zanali producer we mpola mpola. Nekati netukisa neguwao. Bwe guwao, naene ngandaba nti, abantu bakyetaaga okusanyuka, n'okubeera abasanyufu. By the way, njagala kino kigamba abantu. Nti lifestyle, fe bantu abatula wansi. Nga kyonna kyonna kino kituteekateeka okukola, tekiriko competition. Temu compete. Yes, tusobola okugamba nti we lead and others follow. Yes. Nti we sit down, ebintu byetukola, tetujingirira, tetugattirira, tetupangirira. Tukola ekintu kyetumanyi nti kiyina okubeera ne consistency. Woba weyamye okutambuza nkuba kye, era ofa n'ogiteekawo. Ne weekomentinga emmotoka ne bwefa. Tomukubira muga nti emmotoka efudde, leta ssente. Echo wache committinga gwe ne katonda wo katonda yo muna ebuli omwa bako ne katonda we gwo musaba mu dini yo no mu lugwana musaba mu iye ne nga mogera ku muntu acha omu kale musaba katonda omu akumukaso nyume mu musaba katonda omu so nabwe kityo banange tuino kukiriza Chomotu watu kilo kubela naba kubelezi, emetualo, kumina muinda, mwen kumisatu. Krediti, tuja soka, tuziwe, hawa na muna wadeonga wakora. Tukoze kuna haba ntubanje nyo, umani, wakora kune mtebi Mahadi, waswa Emma, umzana Mariamu, Jauhala, anesira yari kuko waneno. Nga tuteka yisho zi. Bwebi tu, chitegeza hawa na muna tafari. Na yate, wabela o, umundu kubaita, key person. Oya abayaba n'ekirooto n'agamba kino ekirooto nkifunye ka nkigabaneko ne bannange era bakigabanako ne banne abo abatuuka ekisaa ne bagamba nti ffe tusajja ku ddee ffe tufuze bakyala bakulu naffe we can start okutali musango kitegeeza nti asobola okukozesa that knowledge gyayize asobola okukozesa opportunity gy'abaafunye waba mukyala n'afumbirwa omusajja nga Nyala fumbira bwa namka naye munewe mbwa kufunye sagalo de mauliri. Ntuye bivemu. Bwaba muntu nagamba nange nkuze kankole bwende. So ne tumu creating ile kubo na atambuza buli chemu cha muchi mirembe. Ekyo kye kisinga obulungi kye kisinga obukulu. Chovola bangamba nti fe nga wano ku lifestyle tukola kintu kitusanyusa. Nenga tekinyi za alaba. Oba munara. Nze bwe mba ndi emmere basa nengali emmere. Kimusanyusa. Negwe kikulumira wa. Kisinzira ky'obulowooza. Oba ndowooza. Singa mbadde nkwata eri ennyama abamu gye batalya. Ninjirira mu kamera. Kitegeeza nze njiridde kinsanyusa. Naye ate omusiraamu kikoze ki? Tekimusanyusa. Ekyokyova asobola kikola. We mba nkutte eccupa y'omwenge nenywa nenga bannange nywamu kuba mulamu bumpi walaja gamba musajja ono mukafiira avudde ku mulamu so emmere tusamiza n'ebirala that's why nti tuzze ne tugamba nti kati sanyu lya muzadde buli muntu ku nsi by the way nja kusooka nneebaza abantu abantu wagadde sali ebbanga ddene wansoka mu maaso g'abana abantu era ne bakwagala kuva eddala eri ku binsobedde okutuuka waneeno but ate bongedde otwagala
much love. Matuma njema tuwa debintu. Yes. Uli nogenda na omuze uziwaka, wakuwe matoke, nkoko, bichi, bichi. Osegera, kulevo ya fe, ichuchitumana. Hii, nera wabe lawa ine jisinga o. Uli nagara seka wa musida, wana mungu msara. Ego ye. Musare, kamuwa, nebi gende lako. Baz, osegera. Kati yao, chiba chitongera amani, okora na okwenza. Omanyi, awani chiba tamanyi. Oso wala kufuga olugendo paka 40. Obana gamba feno 40 tulia bulo. Na kwa kilo ya bulo. Nusanyuka. Bila chaba, watache chibao. Hey. Ena nagosi musalo. Aha, wali nakase kambela mubende. Ntuwale mubende. Mundo wali ukolodi. Hey. Kare, asagira. Naya kwa naka pisika golodi. Hey, ha. Sikoma jiko mkashiru. Chona chona jechi. Na yo weho ima. Simanyo wa mafuta na hapa yu ne chumoto. Tumanya, hizo kuwa dita atama. Aha. Yes. So, mkutuwa gala, tuja bebaza, ya tuja beyanza, rogo mkwano. Mkipi nyo on. Na mwawa gena ni mula ba yuko, nenga luna subscribinga. Subscribinga. Elanga mkugame, nishiba chwabu suhafu nyaba kubreze mtuwa lukumi na muenda. Ngatoba iza pipia. Ate ngatoba diza. Ngatoba diza. Okudiza. Chintu chukuru nyo. Yes. Omuntu kuruwa mdisa na waka kati. Ntadeo chino na chino na chino na chino. Those people. Beba tuwe mblessing. Netuwe yonge rogena mumansu. Kati nga uwe tuteka teka. Okweza. Hava kubedezi. Emituwa labini. Tuwasaza omu eno period. Nga tatuna babaweza. Katudize. Kubachara bonna bonna bonna. Nga wakazaru umuwa. Maza. Era she soka. Mama mother. Ya kazaa. Yes. Era she soka. Egena bela olero. Sanyo lya muzadde. Mutandikwa tubadde tuchalide bantu abachali mikwano ja finga bagoberezi. Tugenda yo. Naye ngo mwana nasuka mwezi. Atoleto mwana ina akazigo. Mwana asema muto. Nitoleza mwezi nenga ina. Nekta omwana tajana akazigo ke. No government yasega wanange nazaddo mwana jangu. Unjoze yezo. Aina kwambuka wa guru wa mwezi. Wa mwezi. Aina kukawasi wangu. Yes. That is nakurumu wiki 2 satu paka ku mwezi. Yes. Wasuka hoyo. Noyo. Tetwa garanti olubuto ya kalufuna. Nakafuna olubuto mwezi satu bichibiji nedda. Bwejang abantu kukuza baby shower. Ati baby shower. Checho tosa kukuza baby shower ya olubuto la mwezi satu. Abantu kukuza baby shower most of them wakatuwa mwezi omusanvu no munana. Awa maiza nolichu kuzari yonu waita wiki na azari. Nidako, istegeza nabo, muteka teke no mwebali. Muteka teka mwebali. Mwenye chifocha abwe. Wechiri. Aina baby shower. Asoku kweka na gamba. Nzeka stong. Mwana seka. Nipopa mwana. Mkulu seka wa. Mkulu seka wa. Oba Mr. Seka wa. Oba seka wa. Nina baby shower. Jamu mbelele wa. Nze, mkubuli la. Omuntu munkwate bulungi nga ekintu kyona kyona kyokola otagetinze kusanyusa mama wo tumulala oba mwana wo ekyo kisanyu lyange waliwo ya abantu nga bambi talina tata talina mama naye njagala omanye kineno ndi ku nsi omukwano gwa mama tekugwawo n'omukwano gwa tata tekugwawo chota asobola mama wo kulaga nsabo kirago omwana wo love we jotafu okuveri bazadde bonga bambi bafa njagalo jiraga abana baba to bozadde nade nsabo sime wakati ogambye wabebisha wanga mutufu anate lokuzala solo kukona nziwo kona ko cheneyama chirichimu cheneyama chirichimu cheneyama chirichita oja kubira wo chirichimu ah Atiko ndo kubira wapo anga. Kuwe so mkole chitibu. Nze sifuka mgugweli mtu. Kuwe so mkole chitibu. No. Nze neya mye. Omanyama ndo wakola those functions. Ushagira. Ngabili bitono tono. But gobo bao liye yungo gamba.
nzi Segawa njagala abeerewo. Segawa agenda kujja neki? Segawa agenda kujja ne video coverage okulina ebifaananyi ku bwereere. Baroga ma video coverage tutwogera ku kintu nti omuntu agenda kukwata video zo aziteke ku YouTube. No. Twogera ku kintu nti omuntu agenda kujja akuba ebifaananyi akwate video ati akuwe agament zino CDO why no flash yo obe bifaananyi twala ku lifestyle bwaba ali willing agamba why nensi ke kolechi kerabeko kijja kuyambaka abantu okumanya nti buli wajja mu lubuto oba weesubya ssanyu ate kyokola kiba kibi omulamwa gweno sho twagala abantu bakomye emize emibi twagala abaana baagala nnyo bazadde baabwe omwana oyo buli waalaba nga maama anyumya emboozi ku butya engeri gye yamuzaalamu mwattu ategeera maama kiki owulira bulungi nnyo abantu abasinga batandika okwagala bakyala baabwe nga babaddeyo muleeba gye bazaale naalaba nti waliwo okufa n'okuwona nga waliwo okufa n'okuwona nakukwagula n'osigaza amabwa nza nti nina esiina mwana kunzi ojja kufuna inshallah atakuwe balongo kakati nga tonayongerayo tobaagala mba gamba amina amina kakati hey. Oyogedde ku baby shower oyakoneko oyogedde ku mukyala yakazaala omwana nga tasukka mwezi akoneko waliwo omuntu ali eyo nga yazaala niye nga ayagala kuliza mwana we oba baana be birthday omulamwa guli wamu kyokola kikolwa kyakwagala baana bo kyokola kikolwa kyakwagala bazadde bo bw'oba oli kweyo layini noyakoneko gwe wabanga bannange nze ebintu byeŋŋamba biri kiriya njagala nnyo omukyala nga yakazaala agambe ndi mwami Segawa munnange mwebale kunsabira nazaddeko omwana jangu nkyalireko mukujja nga omanyi tusobola kujja na ngalo nkalu era mu kyo tujja kukolawo shopping naye nga shopping si yagenze n'alonda ensawo yange ngimanyi nze nga nze ku busobozi bwange ne kasente ke nninamu nga nze nja kweyama ngambe nti kyetagisayo kino na kino na kino na kino ebitonotono byemansobodde byenja okgenda nabyo ekitegeeza mu kujjaku abeeyo ne kyasuubira era abasuubira just a two ne wa baby shower bwatyo ne wa birthday bwatyo awa baby shower nagambye dda nti oyo ye oyo wa coverage ate owa birthday owaki birthday owa birthday naye kyekimu eyinza okubeeyo omwana obeeya omukulu nga maama naye kyekimu ebifaananyi ne video ku bwereere yes tagenda kubanja nti Segawa ate kino na kino nedda free owookwanjula waabajja mbagambe oba owookwanjula jja jangu ogambe nti lifestyle media njagala mukwatira omukolo gwange era sente ziizino bankwate bulungi Segawa twafiiriddwa jangu buno mu moment twagala okujjukira nedda gwe jangu ogambe Segawa ofiisi zammwe ziri wano njagala mukwatira mukolo gwange Omulamulire sente. Bibi ajolo kubibi. Bwoba omwami wo omwanjula oba owesa bazadde bo kitiibwa. Kati ekyo ekitiibwa olw'okuba nti omukulu nga womanyi nti nno guba wide. Ate omukolo ogwo mu butuufu nga womanyi expenses zigugendamu. Awo ate eba business ndala. Kino twogedde ku bakyala abakazaala ne twogera ku bamaama
abakuliza abaana babwe baafidde ne baby shower era ne mugamba nti abaakazaala so far tuyina be tuyinawo mikwano gyaffe gye twakyaliddeko abo abaakazaala tujja basaba tubakyalireko tubeko gye tubawa newankubadde nti ne ka video kajja kolaki kubeerawo omulamwa gwa video it's to spread our what aha abantu abo gye bali bamanye nti ekintu kuzaala kikulu era omuntu w'ozaala omwana si nti oba omuzadde kubonaako onaajagasa okuzaala okuzaala olina okuzaala naye ozadde mwani kyekisinga obukulu ogenda kwagala okuzaala ofunisa omukazi olubuto ng'amanyi gye bazijjiramu nga buli lwoteekamu luyitamu buyisi gwe salizaala mwana oŋŋambe nti sigawa nazadde omwana sigenda mugemeza sigenda kolaki just nkomako visit kumukyalira kumulabako simple as that abantu tukikoze olw'ensonga twagala baganda baffe bannyinaffe tubalage nti n'omuntu bw'azaala asiimibwa omuntu atuuka muntu eyo n'azaala nga n'omwami we talinnya eyo ngaali safaali sindi tayagala wabula ali safaali then abo abantu abalina osooka waawo balina kumwaniriza mu ssanyu so sikubeerawo n'abantu olowooza gwasoosa okuzaala maama bazadde zadde leero sho etandika leero etandika leero ssanyu lya muzadde essanyu eribeerawo omuzadde azadde omwana ate tetuli mu kukubiriza baana bato kutandika kwemakulira ku basajja gwe nkubira ssimu ngambe nti munene nazadde ssigawa n'emyaka 16 si abo ebyo tebinkwatako era essimu nja kujjako nzije ebyo nabo tebinkwatako yeyanedda awo jakola munanga usigenzeewo era tukivumirira basajja mwena abazadde mubaana baana abatanneetuuka nosaba mwana myaka 16 ino baana biki kusegeera omanyi abatanatuuka kwesalirawo so ekyo weekiri from today era shi ezo zigenda bbanga tuziteekayo abantu bazirabe tubasaba muzijjumbiro ziraba ate mufunemu ekyokuyiga because omuntu yenna alina buli omu gy'ali fenna fenna okubeerawo ku nsi bayita mu kuzaalibwa era omuntu ajja kwebuuza nti mu butuufu omukyala n'omusajja kitonde ki ekisinga okuba n'omugaso mu kukuzaala era ansa eryemu nti buli muntu alina ki ataffaali nti omukyala yeetikka olubuto emyezi 9 singa taba musajja ono alaso afuna olubuto n'omusajja omwana agamba nti omwana wange nze yekka singa ebibyo twafuna gy'obiteeka tebaali bikuterekedde omuntu waba akwetaaza agenda kukola atya enamba weeziri osooka okozesa enamba eya 0701 9685 enamba yemu omuntu ogikubako noga sigawa nayo baby shower nayeagenda kuba nyingi kolozi zibeera nyingi naye nga omanyi zo nze kolo neweziba zitya nyingi bamanye ekintu kimu nze mu lunaku ninawo essaawa 2 nga zuza WhatsApp na kolo era buli lwenzuuka ku makya kuba nzuuka ssaawa 11 okuva ssaawa 11 paka ate sitegeeza nibalaga okunkubira ku 11 kuva ku 11 paka ku 12 oshegera bulungi nnyo ezo ssaawa ezo 11:12 omanya nti ndi awo ndi ku ssimu yange okitegeera then nemanya nti nno okuva ku ssaawa nga 3:40 ez'ekiro era mba ku ssimu yange kati buno obw'emisana WhatsApp sigibeeraku for more than 20 minutes era ngenda dakika 5 nenya nokulaba enya nokula nakola emirimu emirala mwebale nnyo abanajjumbira zeka mbeebaze mwadiva beebaze era sho mubeereeko mugirindirire mugirabe inshallah ekirowoozo tekyabadde kyangenzekka
Eya twabadde n'omwami saliranga bw'ogenda okulaba. Sebo nawe olina obwongo osobola okulowooza ekintu ekyamakulu. Olinga avuma. Asiri mukuvuma. Nti bulijjo ndabanga ekintu. Sali munnange omuntu omutunuulira omutwe gwe we gwenkana. Nokane kati omuntu ogu naye n'obwongo buli saidi. Ndaba gy'olaga. Si omuntu omutono nti mwemutaba bwongo. Si omunene. Ati kye ngamba abantu nti we bakirowooza. Olaga leka tisiga ino omutwe munene. Watu naye so okola ekyekisiru. Noga yi. Sega ngayogedde temwefula batabuulidde. Naye ng'embeera ye. Omanyi nagendako lumu nenfula ekyasooka okunkyaya n'abakyala abo abamu. Kisezo badeko na bangi. Nagenda nenfuna embalabe wane. Bwe nfuna embalabe n'ezimba. Ky'omukisa omulungi ne ngenda neyengera ne bagijjawo. Kati mba ndi awo omanyi wonaabeera awo. Omukazi nagamba naye nja kulaba sindikira ku transport. Nayinamu awo ekyebiri kyange. Osega bulungi nnyo. Ne nkisindika. Kati nga nali intended kumusindikira mutwalo. Omutwalo mulala ngumuwe ng'akoze ki? Atuuse. Ndeekolayo. Ebyekivubuka okitegeera. Kati kaakati mmalo zisindika. Omanyi kati abaagala nnyo owulirawo. Mmalo zisindika bwe nti. Ngamba nsindize emitwalo ebiri mu kifo kya waya. Naye nga mu kaseera zonna zibadde zirina bbeera ki? Zize. Ne mmukubira essimu ne mugamba, mukwano omanyi, ntaddeko ke emitwalo ebiri. Naye jangu omutwe gukuyambe mukola ki? Mukujja. Naye ogwo ogulala ogufisseewo mbadde nsaba byonna we biggwa kukuyambe mukola ki? Mukuddayo. Mwali mwena kola ki? Kusuubula. Olya bulungi nnyo? Naŋŋamba yi! Ate kijja kitya? Nawa munnange sene nakoze ensobi ne nkola ki? Oba sekyo omutwe gukuyambe mukujja. Ate otuka mu kkubo ogula ebyokulya byonaalya ng'okoze ki? Kati omukazi bwe yajja oya bulungi nnyo n'aŋŋamba wamma nakuleka n'embalabe era ka yalimu amagezi go. Kale okyalina magezi kuva ewagijjako. Golooza emitwalo ebiri gikola ki? Mubeere bulungi mweraba.